Akusabye, Tata Muhoozi, kye kifo kino
abantu bonna banajjanga mu state house bajja kupakingana emmotoka zange bali batambuzewo ebigere boolezewa. Infact tugenda kusaba neza president bazuulizewa kubanga oli senior president advisor kisa kya mukama ani aho waali naye mufunze akuwadde ekyuma ekyoza emmotoka ne tanka ey'amazzi. I'm going to go to the hospital.